لك لما بدي ¡Gracias!
Thank you.
wokora namane tanaba nitwetwetenje hey ekyoririze mingo neze ne chawe ndio wawe muzayi muleteno ototture twire banja kure areo eryo gukunda hey no manyaru anga kakunda no bunda kaptora nango bo wawe hey erizoba kurte kateki wa kaptora nango bo wawe hey ebya woni ibyo byanche niwe wanche No matter how I come, no one can do that. It is over, Kurteka tequila. It's a camisa, Sitia Konachi. Cardinal does it to Allah. Zimulekere is a camisa. Cardinal does it to Allah. Bengalo, wait. Toba munangenyo kanobado kalaba toba munangenyo kanobado kamanyi toba munangenyo kanobado kalaba toba munangenyo kanobado kamanyi toba munangenyo kanobado kalaba toba munangenyo kanobado kamanyi toba munangenyo kanobado kalaba mami Susan ineka tuwemu galongalo mikwano jangei galongalo bagande pange agenda funa bananga kalukaliwa Hey, galongalo bagande pange, galongalo baluji pange, galongalo galongalo mikwano jange, galongalo galongalo mikwano jwe, galongalo toba munange nyo, gano bato galaba toba munange nyo, gano bato galaba toba munange nyo, guno mukwano galaba toba munange nyo, gano bato galaba toba munange nyo, bato galaba engome ngande riwa Pulo.
Aba solo TV. Aba solo TV ne sote fembanga ambye. Bagala kutereza. Maudire gabe. Nude choku radio ne ku TV tuveyo. Leviction atuwe chikibo. Me. Hallelujah. Hey, Mr. Freddy, soko jeko wana kuseji katono, mugene masu. Mr. Freddy, soko jeko katono wano. Umukubide galonga jia. Jangu, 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 mula. Papa, elu nyala nana lote rugenzi. Rugenzi. Hey, turakwishimiye cyane. Hey, umukomangira amashyi, mukubire ngale zamani. Nishimiye kureba cyane. Ndagukunda cyane papa. Asante sana. Wimbaragari Imana yaduhaye chikibombe uyu muziki chikibombe That's for me chikibombe number 1 Wimbaragari Imana yaduhaye chikibombe Style ya chikibombe That's for me chikibombe number 1 Bire kepje se beauty mo We no fashe kubina No matter what je se beauty mo We no fashe kubina Say Imana ni ibikora Nibikora, nibibirabi yungurura, irabi yungurura. Fire, fire, whoa. Fire, when you miracle, we know retire, whoa. Oh, my DJ. Hey. One man ya jetu bonge, katonda ya tuwa de chikibombe. Saido ya chikibombe. That's for me chikibombe, number one. Imana ndagushima. Kana tukenda kamu yimbira kubava Luanda, right? Eh? Kazeyo message nunje rwa nanti tubagala nyo sicho. Ono babago mulewa nale rwanda nankubira ko omuntu mulungi nyo mukubire ngale za manyi. Turakwishimiye cyane. This is our message to Kigali, right? Tugende. Hey, number 1 Imana ndagushima number 2 ibyiza byunkorera number 3 Imana ndagushima amahoro mu Rwanda Imana ndagushima number 1 ibyiza byunkorera number 2 Imana ndagushima number 3 amahoro mu Rwanda Imana ndagushima number 1 ibyiza byunkorera number 2 Imana ndagushima number 3 amahoro mu Rwanda fire fire whoa. Sibalala, answer we no retire. Oh my DJ DJ, one man ya jetu bombe, katonda ya tuwa de chikibombe. Hey, style ya chikibombe, that's for me chikibombe number 1. Where the cabin never liko, bango di dene de die. No matter what, you never liko. Hey, dance to the beat, kati chusa, buka, cheza, hey. Digida muze tulabe kuna muziki gukuba una wona gufuka ah. Wait, Jesus had the remedy. Jesus had the pole. Katuge na male chino weti njagala kuwate tala wanike tala mubanga ngobu dengabu zweka soke tuwake weti soko ya ken kuburile chidako mulisa mulise tala mulise tala weti mulise tala mubanga Aba chari okumbi njagala muhimu seta la mubanga njina chenjagalo bayi mbira mwano katono. Amino mkwano kwa isi mulonji. Wanike wanike tale yobote. Wanike tala tulabe bote mubanga. Kanani? Wanike tala tulabe bote. Le kanzirabe nati. Hehehehe. Ogena chuba mpola bote. Neba zanyaba nyama komu lugendo. Si zezeka. Ngandi neva nanga vana Ukafunye Wanike tala boti Wanike tala mwebaza yesu wange Pola Nebaza nye yanji wako musayi Hey ampa manyi Blessing abalala Oye ya kutula wo mugu wa wakati wa fe Na wabatu wala na
nasembe zao kwa gala wakamanyi kaimbe nebazanya banyamba komu lugendo muzei sizezeka ngandi nebananga walala olutalo olutalo longa luwamfu na yetu sabirabo chitafe ya tugamba tulino kwa gala guno mkwano tegumanyiranji hey Yesu guno mkwano tegumanyiranji ababano mu Yesu guno mkwano tegumanyiranji hey mu Yesu guno mkwano tegumanyiranji hey mu Yesu waliko gaba tulabe everybody say hey tegumanyiranji webale webale kulaga kanani mkwano tegumanyiranji ngo mkwano na mu Yesu agubalage hey tegumanyi sima uda tuimbe hey tegumanyiranji guno mkwano tegumanyiranji tegumanyana nyizi samunei tegumanyachaye guno mkwano gwenjo gena koye Yesu eya chatu firire ngataso sote mugago bamwavu abasibe bamunonya ayamba nabalwadde kubitanda wejogera komunywani tebabalika beyayamba yagambo mugumbo mwana lere nomuzibe bana basarabe okuvalera kola kafune nafuno mukwano byachuka guno mukwano tegumanyi hey mu Yesu hey guno mukwano tegumanyi sibawulira mu Yesu guno mukwano tegumanyiranji mu Yesu bimenyo guno mukwano tegumanyiranji mu Yesu tugana fena hey sibawulira aha tegumanyi timembo kaboka aha tuimbenyo aha sibawulira hey tegumanyiranji yeah hey tegumanyiranji waneko mukono gobote mubango mulalo kuteke muchifuma gwasigadde wano kwa nkusabira ekintu ekyenjawulo amen tata katonda wange omulungi nteka buli muntu ali mu kifo kino masogo wali wensonga lwakibo basigadde omulungi wange nga bafuluma omulyango ogwo mukama taata baka ekyamagero kyoba mpeera mukama taata leka baddeyo bawe obujulizi bagambe fe abasigadde tulina kye twatodde gwe katonda akola ebyenjawulo gwe katonda gwensaba obeere w'enjawulo mu bulamu bwabwe tambula nabo mu budde buno mukama tewali kabi kagenda babaako mu linnya lya Yesu bagenda kubeerawo tunajuliranga pentagoni ezimbiddwa era neggwa mu linnya lya Yesu era ekitiibwa tunakikuddiza kubanga gwe katonda yekka eyafaanana zuukira kyovola tulina ensonga okusinza buli muntu ali wano mukama tatajjuza ensawo ze sasula amabanja ge muwe byonna emitima gwe kyaguyaayanira olunaku lwaleero kabaka gw'akoledde abalala nsaba ne bana abantu obakolere mukama n'abali ku ttivi abadde bonna bawagidde nsaba mukama obulamu bwabwe tebusigala kyekimu buli eyakutte n'atoola n'omukono gwe mukama taata baako omukono gw'enjawulo gw'omukwasa nkusinza nkugulumiza kubanga nkulabye ng'okola ebyenjawulo weebalola abantu bano mukama okoba ne bazimba ekkanisa bagabirire mukama tewali n'omuntu n'omu ali mu kifo kino agenda kulaakinga mugenda kujuzibwa obulamu bwammwe bwonna era nekisa kyayo sinatambula nammwe katonda wange ono omulungi abasookeyo abaakire mu kizikiza ekyo kye mutasobola kyusa ettabaaza yeka ebabeere mu bigere ebyo bibabeere nammwe obulamu bwammwe bwonna teri muntu n'omu agenda kufa mu linnya erya Yesu mugenda kuwangala mulabe ekisa kye kubanga omukwano gwo gwa kisa kubira Yesu engalo ezamanyi omugambe tegumanyiranji Hey, hola nagena, hola. Hey, di, tegumanyiranji, bebele. Hey, tegumanyiranji. Echisa,
Chamukama first Christo, no kwagala kwai katonda, no kusechimo kwa mwemutukufu, bibere fefidna, neri aboruganda bodna.